Well, Progenitive Media TV nga bulijjo we tukikola wano tuba tukutuusaako ebyenjawulo, tuba tukutuusaako olugambo olwo, entertainment, gossip yenna, buli kimu ekiba kigudde mu nsonda y'ensi Uganda tuba kikutuusaako. Wabula tetukoma kutuusaako bigenda maaso mu Uganda, naye tukutuusaako ebigenda maaso worldwide fenga we tukikola, naye nga sinagenda maaso. Nyongera okwebaza gwe eyeekuumidde ku Progen Media TV, okola ky'amaanyi nnyo era tukwagala nnyo. Nyo. Tukwebaza yona yona gy'osinzidde, abali mu bitundu eby'enjawulo, mwebale kukola ki ku followinga Progen Media TV, naye nga sinabagenda maaso. Leero nina story esinze okwata abantu omubabiro. Story eno ewentinze viral buli social media platforms zonna zonna, abantu ab'enjawulo bagyogeddeko, TVs ez'enjawulo zoogedde ku story eno. Story eno w'ogiwulira gwe omuntu ali eyo, egenda kukwatako ennyo, egenda kukwata ku mutima, egenda kukwatako ogambe bannaaye Mukama ng'akola ebyewuunyo eby'enjawulo. Ku Progen TV kye tukola, tuba tukutuusaako stories ez'enjawulo, evidence yenna, obujulizi bwonna, details zonna zoyina okumanya ku stories zonna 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 tuba tuzikutuusaako. Osobola okuba nga wawulidde story n'owulira ewantu n'ogamba nawulidde bwekiti, naye sikakasa, I'm not sure whether kikyatuusewo kitya, yaabaaye, kyaze kitya okubeerawo. Ffe Progen Media TV ebyonna byonna tuba tubituusaako, naye teweerabira. You can subscribe on our YouTube. Stories zaffe zonna zonna zibeerawo wali wonna mu bujjuvu bwazo. Era gwe omuntu atufollowinga okola ky'amaanyi nnyo era tukwagala nnyo, naye nga nyongera okujjukiza nti osobola okugamba ku mukwano gwo, osobola okugamba ku omuntu yenna ayongera okuba nga asubscribinga ku YouTube yaffe ne ku Facebook waffe wali wonna ebeera Progen Media TV. Naye nga njagala nkutuuseeko story yaffe ey'olwaleero. Story yaffe ey'olwaleero ekwatagana ku muvubuka, abangi ku mwe gumumanyi nga Ssuubi, naye nga amanye ge mu bujjuvu ye Ssuubi Henry Kiyimba. Abangi kuffe tuwulidde story ku Ssuubi, era abangi kuffe tuvuddeyo ne tuwuniikira n'ogamba Mukama ng'akola ebyenjawulo, Mukama nga w'amaanyi, Mukama. Naye abamu kuffe tubadde tetukakasa eno story. Owuliddeko Ssuubi muyizi we Bakerere eyaze ne kesi y'ekibaati, eyaze n'ekiveera kyo Sofia, okoma kuwulirirawo, naye tomanyi kyazze kityaye abaaye. Abantu ab'enjawulo bavuddeyo ne boogera ku story eno, ng'abamu bakriticizinga omuvubuka ono gwe bayita Emmanuel Opol, eyavuddeyo napostinga ekifaananyi kya Ssuubi ku Twitter ye. Abantu bangi bavuddeyo ne bakola ki, ne bamukriticizinga, ne bagamba yakoze bubi okuteekayo ekifaananyi bwe kiti, yabaddenga avoola Ssuubi, yabaddenga amwesaamu amaaso. Nga omanyi campus life kino ekintu Ssuubi kye yakoze kintu kyanjawulo nnyo. Nga omanyi campus life Makerere, abaana bavaayo ba freshers bonna bavaayo, besunga Kasozi, besunga Makerere, nga omanyi we bibeera. Oli newe kabaka gweye kapya, at least yeewola, ne waba talina lugoye lupya, yeewola n'asobola okujja mu kagoye akasinga first day ku campus. So bitegeera ba slayers, mubitegeera ye tosaagena ngu okitegeera. Naye Ssuubi yatukubye akavulo. Ssuubi yavuddeyo bambi n'ajja ku Makerere okusoma, naye ngaze ne briefcase. Sisagala njiite briefcase, mumanyi zino kesi zetutwala ku masomero senior, primary, secondary, abamu kuffe twazikozesanga zino kesi z'ekibaati. Well, ye yavuddeyo nayo najja okusoma e Makerere, era nga yavuddeyo ne kesi ng'akute kesi ku mukono ogwa ddyo, then ng'akute kesi ng'akute ekiveera kya Sofia, omwabaddemu ebintu eby'enjawulo. Kino nga sinabakubatuusaako story ya Ssuubi, njagala tudeke emabega, kwasi twasobodde okutuukirirako maama wa Ssuubi, twasobodde okulaba interviews ez'enjawulo z'akoze bambi kusoma kwa Ssuubi, famire ebadde emiridde etya. Well, tugenze okulaba nga maama wa Ssuubi first of all babeera Mpigi, yebabeera Mpigi gye badde basibuka, era Ssuubi gye yavudde okusobola okujjaja e Makerere. Maama we mukyala musomesa bambi, nga omanyi abakyala abasomesa bafaayo nnyo okusomesa abaana baabwe bambi, n'afaayo n'asomesa omwana, n'akola buli kyasobola. Na mukyala si yogamba nti alina sente nnyingi, sigamba nti she's well off oba abadde ne sente ez'enjawulo, kitegeera. Naye bambi mukyala ono avuddeyo n'asomesa abaana be, abaana munaana. And Ssuubi is the third born of the 8 children. Yeah, is the third born. Naye avuddeyo n'asomesa abaana be mu bugubi, nga womanyi taata waali, naye bataata abasinga tebafaayo ku nsoma y'abaana baabwe, tebafaayo nti oba omwana agenda kusoma oba omwana tagenda kusoma.
Mama wasubi abadde ayita mu kunyigirizibwa okusobola okuba ng'afuna ekikumi ekiweerera abaana. Well, ayina abaana munaana naye bonna yatutegeeza nti abaana be bonna bali mu ssomero. Newankubadde fiizi zigenda ne zimutawaanya naye mukyala mukozi, mukyala mukumpanya, nga omanyi abakyala abeewaayo okuweerera abaana baabwe. Abadde ne loans ez'enjawulo mu bitongole eby'enjawulo, mu banks ez'enjawulo naye nga tekimumalaamu maanyi era nga yeeyongera okukola ki? Okunoonya ssente okuweerera abaana be. Era nga Suubi ye mwana abadde asoose okukola ki? Okujja e Makerere okusoma. Well, maama yatutegeeza n'atugamba nti Suubi we yali ajja okusoma. Maama yamugamba naye banaye mwana wange, abaana e Makerere ogimanyi, abaana bagenda kusekerera, abaana bagenda kuyisaamu amaaso. Naye Suubi teyaggwamu maanyi. Suubi abadde mwana ayagala okusoma. Yagamba maama tetulina kyakola. Wemba nga eno kesi gye nnina okutwaliramu ebintu byange. Sirabanga lwaki mba sigitwala ne nkola ki? Ne ntwaliramu ebintu byange. Buli muntu aba ne standards ze. Fwe tubanga we can't afford suitcases n'ezebbeeyi nga eno gye nninawo. Ate nga jjukira abadde akola PEM ku ssomero ly'abaddeko era ng'essomero baliyita St. Bruno Serunkuma Secondary School, yes, gy'abadde asomera. Era twatukiriddeko abasomesa ab'enjawulo ne batugamba nti Suubi abadde mwana ayagala ennyo okusoma. Abadde ayagala nnyo okusoma. Era maama we yamugambye n'agamba maama eno kesi gye nnina ate nga lucky enough abadde akola PEM, combination ya PEM. Well, abasayansa bangi muba mutegeera wenjogera ku PEM si kosi nyangu naye nga Suubi gy'abadde akola era nga yafuna 17 points. Kino kyamuweesa government scholarship e Makerere University naye lwakuba ye mu ebirooto bye abadde ayagala kukola ki? Civil engineering. Naye government yali emuwadde education, yes, that's bachelors of sciences in education gy'abadde amuwadde, bachelors of social sciences in education okutereeza mu akatini gy'abadde kosi emuwadde naye nga talina kyakola naye nga okuva nga asoma nga ayagala nnyo okola sciences era nga ayagala kosi eya civil engineering naye gavumenti teyasobola kumuwa kosi gye yali ayagala, bwatyo n'agenda ne kino education kuba kyekyaliwo. Kati n'asalawo ajje ku kasozi e Makerere asobole okugenda maaso ne kino n'ensoma ye n'emisomo gye okweyogera ne education. Naye yategeeza n'agamba nalina Suubi nga ngamba nti osanga eyo njafuna omukisa okola ki? Okusobola okukola kosi gye njagala. Wabula kino gavumenti weba empadde this chance ng'engenda kumpeerera ng'empadde education obviously sisobola gye undermining nga sisobola gaana mukisanga guno. Well, Suubi olunaku lwe olwasooka okujja e Makerere twamubuuza ne tugamba nti kati wali omanyi Makerere gy'olaga oba? N'agamba nti eky'omukisa omulungi we yatuuka mu park iwaliyo taxi ezijja straight e Makerere ku main gate era watu weyakwata taxi eyo najja ku main gate okusobola okukola ki? Okusobola okusoma. Wano weyatuuka ku main gate kyamwanguyira nnyo kozi yalaba abaana bafuluma abaana bayingira nga omanyi Makerere it's a very very busy university. Yalaba abaana bakkirira we bambuka bakkirira n'agamba osanga awo nteredde n'essanyu eringi bambi n'ayambuka okukola ki? Ogenda okusoma. Laba nno eky'omukisa omulungi Mukama ayina ebintu by'aleeta oba kankiyite a blessing in this guys. We yali ayambuka akasozi jjukira nagambye yajja ne kesi ye ey'ekibaati n'ekisawo kyo Sophia in London abamu ku ffe tubimanyi. Yasasamaza nnyo abantu ab'enjawulo bamutunuulira nga omanyi ba freshers ne bagamba abaana ne baseka ne bagamba bannaye nga tebakirabangako. Well, this was something new, something impressing. Well, abamu ku bo bakitwala mu bubi ne bamusekerera ne bamugeya bambi he didn't mind about anything. Teyafaayo n'agamba nti ekindeese nkimanyi ndi mwana munaku nzize kusoma kino mami wange kyasobodde okukola ki? Okumpa. Naye we yali ayambuka akasozi twalinawo omuvubuka gwe bayita Emmanuel Opol. Emmanuel Opol yali ava wandegeya ng'ayambuka ku main gate ng'agenda naye kola ki? Makerere. Weyalabira Suubi, he was so impressed. Kati nga omanyi bana abavubuka ba blogger bamanyi okukozesa social media. Teyalwamu, yalina essimu ye mu ngalo n'akwata essimu n'akubaani n'akuba Suubi ekifaananyi. Naye abantu ab'enjawulo bavuddeyo ne bamuvumirira ne bagamba kino ekifaananyi yakikuba nga avola dembe lya Suubi omanyi abantu boogera bingi. Naye eky'omukisa omulungi omuvubuka ono mu interviews ez'enjawulo avuddeyo ne yennyonnyolako n'agamba nzi kino ekifaananyi nakikuba nga omanyi ffe abavubuka tu social media tukolera nnyo kati social media tugifunyemu ebintu bingi. We nalaba ekifaananyi nga kino
saa kuba na face ya muntu ekifaananyi nakikuba nva mabega nawe n'ekifaananyi ne wobo okyetegereza bulungi ng'okyegendereza n'okyetegereza tekyalaga face yaani yasuubi because twandigambe yakikuba like mu ngeri mbi yali ayagala kufuna feemu ebintu nga bwe bitonga obimanyi naye ekifaananyi kino yakikuba ava mabega ekifaananyi yakikuba ava mabega era obviously ye yakuba kifaananyi ng'amanyi agenda kuteeka ku Twitter agenda kuteeka ku Facebook ateeka ku Instagram just kufuna posts okitegeera naye kino ekifaananyi kireetedde essuubi ebintu eby'enjawulo Mukama aine engeri gy'ayambamu abantu be Mukama aine engeri gy'aleetawo ebintu because just a minor peak nze kino ekifaananyi nakikinuide nekimalako n'amagezi ne ngamba seriously tusiba tukuba ebifaananyi eby'enjawulo okuba okuba ekifaananyi n'otamanya nti kigenda kubaako we kituusa omuntu well suubi kye yabadde tamanyi nti kino ekifaananyi kye kigenda okugulawo emikisa gye mu bulamu Well, omuvubuka ali eyo nkugamba nti togwamu ssuubi never lose hope. Kino ekifaananyi ssuubi kimuleetedde ebintu eby'enjawulo. First of all, nga tukyali awo yafunye omukisa ogusisinkanako Vice Chancellor w'e Makerere University, that's Professor Barnabas Nawangwe. Yes, yamitinze omwami ono era yabadde so so impressed nalaba omuvubuka ali determined nalaba omuvubuka ayagala kyakola. Omuvubuka eyavuddeyo okujja n'asoma nga ayina okukozesa eno chance government gye yamuwadde najja. Naasoma. Teyafuddeyo oba bagenda kunsekera, teyavuddeyo oba kyo oba ki. Wabula yavuddeyo n'akola ki najja ng'agenda kusoma. Nga tuvudde ne ku kino, Ssuubi aze afune emikisa egy'enjawulo olwa kino ekifaananyi media platforms ez'enjawulo, TVs ez'enjawulo zivuddeyo ne zimukyaza ne zimukolako interviews. Abantu bangi bayagadde nnyo determination yo n'omwana bambi because kiri rare okusanga fresher ng'oyo. As a first time ku university akutekese yekibati akute osofia ye inla osofia ye bambi mungalo atademu ebintu bye tafude yoba bagena kunsekera oba bagena kunda babacha wavulaze kusoma well besides that tumulabyenga Ssuubi yasinkanye omwami gwe bayita engineer Joel ngono omwami aina consultant company era yamusuubiza oku kuchusa kosi ye jukira nga njagala okutangaza muno okuzzaako mabega twalabe nga Ssuubi he was more interested in civil engineering bambi era nga yalina ekirooto ekibikaminga civil engineer naye olw'okuba nga gavumenti yali muwadde education nasala wakole education naye omwami ono yavuddeyo n'agamba omwana ono alaze omutima omuvumu alaze nti he's determined alaze nti ayagala okusoma alaze nti despite the fact nti ewaabwe tebali bulungi nnyo bambi naye at least aze okutekinga eno chance aze n'ekensi ye aze n'ekiveera kye tafuddeyo oba ki oba ki because that's what he has and ayagala okusoma era nga nekyakola akyagala well omwami ono yavuddeyo n'asuubiza Ssuubi nti agenda kukola enteekateeka ez'enjawulo okuba nga Ssuubi afuna ki afune ne eno scholarship asobola okugenda mbanso ne civil engineering well Ssuubi tumulabye nga different media platforms zimutuuseeko Ssuubi kati wenjogerera afuuse celebu seriously ani who would have even imagined musajja watu yavudde waka nga tamanyi nti something like this would happen in his life something like this kati Ssuubi afuuse celebu ba namawulire bamulwanira bulwanizi okumutuukako Ssuubi akoze erinnya buli muntu amanyi Ssuubi kati Ssuubi yazze nga tayina eyaze maybe oyinza osanga bambi yaze nga tayina bintu bimala yaze tayina Ssuubi nti oba ayina kasente oba kinene bwe kitasobola okituukiriza naye kati Ssuubi tumulabanga at least amanage nze okola ki okutuusaako ebintu eby'enjawulo era nga twawuliddeko nti waliwo company eyamo not even a company by the way waliwo omuntu sekino omu eyavuddeyo namwa smartphone ngeno smartphone eri mu kika kya iPhone S6 ndowooza abamu ku mmwe ba iPhone users mwamutegeera kyenjogerako omuvubuka eyavudde mu kyalo bambi azze okusoma tafuddeyo ku mbeera oba ki oba ki oba abantu bagenda kunsekerera oba ki bambi he was just determined yavuddeyo n'agamba nti nedda era bambi tumutuuseeko ne tumubuuza ne tumugamba Ssuubi tumanye nti fine mami yabadde tayina ssente bulungi yabadde teyeesobola kati embeera ebadde etambula etya ewaka n'atunyira n'atugamba embeera ewaka tebadde nnungi cause fine daddy waali we have our dad ne dadi abadde tayina kya contributing kyamaanyi kuki ku misomo gyange era nga mami twamuwuliddeko ng'agamba nti data wa Ssuubi ssente ze yakoma okumwa gyali emitwalo 10 ng'agenda okutuula senior 4 ye ze ssente ze yakomawo kati kwegamba bakulidde mu mbeera ey'obuvumu mu mbeera
yokola chi okugeza ko okulaba nga bafuna sente ezibabeza well soon yatugambe na ayogedde n'agamba nti nze siringa abaana abalala bonna abagala okwemulisa abagala well abaana abasinga ba universities agenda natuka ku university tamanyi kyakola okay tebali bulungi ewaka naye nayagala okubeera mu bitaala nayagala okubeera ku masappe tamanyi kyayinakola wellsubi atugambye nti I'm determined era mbadde nzize ensome nga njagala kusanyusa mamange n'okuyambako bato bange okusobola okubaweerera okola ki okutuuka we bali wellsubi atugambye nti maama we ewaka abadde ng'asala miti ng'omanyi ekyalo balina emiti mu compound ovacado emiyembe zino ze sente ezibadde zibabeezaawo bambi ng'era abatema enku ne bagenda ne batunda ku kyalo Suubi abadde yamala weeks bbiri ng'agenda okukola ebibuuzo bambi nga sente tewali school fees bamugobye ku ssomero naye yamala weeks bbiri ng'asomera mu nnyumba ebitabo bye nga mu nnyumba mw'asomera ebitabo weeks bbiri era maama avuddeyo n'agamba nti omwana wange nze neewuunya ne determination gy'alina neewuunya okwagala kwe yalina okusoma ky'ova olaba nga kyampalirizanga nnyo newankubadde naye sirina ssente newankubadde olredi nalina loans ez'enjawulo mu mabanka ag'enjawulo abantu sekinomu nga bammanja naye nagezangako nali sirina nagezangako okusobola okulaba nti omwana wange amaliriza ki esinia ey'omukaaga so byatugambye ng'oggyeeko ebyo maama we wadde yali mukyala teacher nga ayina essomero lyasomesa kunga omanya akasente k'obusomesa sigamba nti ze sente ezibeera nnyingi maama yatundanga ebibala ebyenjawulo ewaka mw'otadde mukene mw'otadde ovacado mw'otadde ennyaanya okusobola okufuna ssente era nange namuyambangako ng'omu ku baana bakulu ewaka namuyambangako nga tutunda neera at the same time nga I have to balance my studies nga nina okulaba nti nsoma newankubadde baali bangobye school fees nkyali waka naye nagezanko okulaba nga nsoma okusobola okola ki okontributingako mamange well kino kiyigiriza abavubuka abali eyo nti olina okumanya embeera gy'olimu mami waba talina ssente daddy waba talina ssente naye nga bambi bateekamu effort okitegeerera Suubi yavuddeyo n'agamba you just have to learn olina kumanya n'okiteeka mu mutima nti nze tuli bwetuti ne bwetuti nina okuyambako muzadde wange ndiba nti ne bwenti sikutaayaaya ku kubo sikola ki kozi Suubi tumulabye nga he spent 2 weeks ng'asomera waka era bambi maama wa awadde testimony n'agamba nti nze ono omwana okwagala kwe yalina determination gye yalina teyapowanga nga andaga nti maama njagala okusoma maama tugenda gezaako tujja kukola ki funa school fees kino kyampalirizanga okukola ki okugezangako okufuna ssente era Suubi teyalinga bana abavubuka boolaba ewaka akedde agenze mu ludo akedde agenze ku Suubi tolimusangako na mu bibaala oba mu bino groups z'abavubuka ez'enjawulo Suubi yanyambangako ewaka nga wemba nkoze kino agenda kola kino wemba ntemye emiti agenda at least kola kino well kino kyampaliriza okusobola nange omwana wange okola ki okumuyamba okusobola okulaba nga akola ki amalako senior 6 era kino luckily enough yakola bulungi nafuna 17 points era we yafuna 17 points kino kya government obviously yayina okukola ki okumuwa scholarship kino kyabazaamu amaanyi nekibazaamu amaanyi ne basobola okulaba nga beetegekera university well towa wetulabye emboozi ya Suubi Suubi avuddeyo na inspiring abantu bangi I personally am so inspired seriously otunda ekifaananyi kya Suubi kino n'ogamba ye mukama it's just a mere picture kimutuusiza ku kyali kati osanga singa yalinga bano abaana abeekwatayo n'agamba nze sisobola kutwala kesi sisobola nagenda ku university nga ndi bwenti nedda nina okufuna akagoye akasinga nina okufuna kino nina okukola bwenti ne bwenti nina okukola bwenti ne bwenti osanga guno omukisa yandiguyiseeko mukama buli omu ayina kye yamutegeera mukama buli omu ayina engeri gy'aggula awo emikisaje well story ya Suubi tugirabe era nga etuyigiriza bingi fe abavubuka abali eyo bambi at first he was offended ngera omuntu wa bulijjo banakuba ekifaananyi ne bagamba bannaayo ekifaananyi kyo like it's becoming viral abantu bonna bakiraba bambi yasooka n'afuna perspective embi nagettinga n'agamba ye bannaaye abantu bali kunsekerera abantu bali kukola mu social media obufaananyi bugenda ku internet balowooza kino kye nakoze kibi oba wat oba wat naye bambi with time basobola okumunyonnyola era bambi recently twamulabye nga yasinkanye omuvubuka ono Emmanuel Opol eyaposting kino ekifaananyi era bambi yamwebaziza nnyo n'agamba thank you so much because if it was not osanga kino ekifaananyi singa tewakikuba n'okipostinga osanga gino emikisa sandi gifunye ne gino emikisa gitandise
okugula omulambo wange scholarship tumulabe bamu promise nze afunye simu media platforms ezenjawulo zimutuukiridde TV ezenjawulo zimutuukiridde osanga guno omukisa gwe guti sandi gufunye well eyo story yasubira nsubira buli omu agete nze details ku Ssuubi fena fena tubadde tuwulira Ssuubi Ssuubi nga tetumanyi detail we Ssuubi yabadde ki omuyizi we Makerere abikaminze famous Ssuubi kino Ssuubi kino well Projan Media TV tuba tukutusaako stories zino zonna mu bujjuvu teweerabira osobola okuba nga otufollowinga ku YouTube wetuli ne ku Facebook page yaffe gyeri Projan Media TV thank you for following us tubaagala nnyo.